Nokomaze emyaka n'ebisiibo teyabasasula ennyumba zaabwe yazimenya yabaziikuza abafu baabwe abasinga kati momboze ne ku ttaka eryo tebaliiko kubanga ebibanja byabwe yabitwala ate n'abiguza abantu abalala muto wange Henry Luzeri yaliko wa military police ejikuta makinge naye bwe yafa twamuziika omu naye muyomba atuko kutugoba mu kibanja nagamba namalalo mugakoliki mugaziikulebwo ne batutemere mwanyi ne batutemere ebitooke teyatuwafuwadde n'ekikumi mubamu ku bantu abatwalibwako ebibanja byabwe efamire y'omugenzi George William Kaggwe abatwalibwako ekibanja ekiwezaako yiika 10 nga mu kiseera kino tebamanyi kyakuzzaako. Daniel Ssentumbe omu ku baana b'omugenzi ategeezezza nti enkaayana zino ziri wakati w'abatuuze ku kyalo kino n'omutuuze omu ategerekese nga yeffe ne Kansi Mayomba. Era wayitawo ekiseera kitono n'ajje watata waffe n'amugamba amulambuza ekibanja ekyo yonna gye kiyita bwe yamala okukimulambuza yiika 10 ezo n'ensalosalo zaakyo. Na amugamba nti alekerawo kikoleramu akiviiremu ddala kubanga takyamumanyi ng'omutuuzeewe. Ssentumbe ng'ali wamu ne batuuze banne ensonga z'ettaka lino baasalawo okuzitwala mu kkooti y'ekyalo okulaba nga bafuna obwenkanya era kkooti eneekubiriziddwa ssentebe w'ekyalo kino Henry Kamya etegeezezza ng'abatuuze bano bwe baagoba ku ttaka lyabwe mbukyamu wabula ng'atamatidde na nsala eno asobola okujulira. Tuwadde ensala yaffe nga tulaga nti mwami Kaggwe yagoba ku kibanja ekyo mu bukyamu kubanga yali yakigula ate nga n'etteeka yali 1995 lyamusaako nga wazeeko emyaka 17 kitegeeza yali mutuuze omutuufu era ng'aliwo mu mateeka. Mayomba ayogerwako bw'atuukiriddwa ku nsonga zino ategeezezza ng'ettaka eryogerwako bwe liri erirye era n'agamba nti alina okwemulugunya kwonna agende mu kkooti. Abatuuze bano basabye omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga zino kubanga bagambibwa okunyaga ettaka lyabwe bakozesa bitongole bya gavumenti. Twagala gavumenti eveeyo etuyambe ku nsonga eno bwe kitaba bwe kityo tuli mu buzibu. Pulezidenti Museveni ayambe nti abafere baliwuwe tuddemu tukwatagane naye ku mmeeza egi tetukyagala ejenti yenna. Zubairi Lwalira ne Richard Mwanje, BBS Telefayina, agesigika mu ddiiro lyo. Minisita mu gavumenti ya Kabaka avunaanyizibwa ku nsonga ez'ettaka Oweekitiibwa Hajjat Mariam Mayanja Nkalubo abaddeyo n'asaba abazadde n'abakulembeze okuyambako mu kaweefube Obwakabaka gwe buliko ow'okukuza abaana nga baku